azida azida basazewo kutabulimu na Uganda aliye Saudi teri ajja kudda wawe nga mulambuli omaddira yo mukomera manya mu kesi ngenda kuweleza bana Uganda 50 mbasatu bali ku embassy tebacha ina no babasuza basula ku mbalaza baddu sebona bagala tutu lokuba government yaganya okudda mu bawa abakozi kyenkunyonyolo kitegeera oba to kitegeera tebiri ko ntyo duso basi sina office je ngenda ko tutawana kumpa namba nze nkya ngenda direct ku kisawe kye jidda bogena ku kisawe kye jidda ko police ye jidda wetu watu kilomanyiwo ku kisawe bakubira mu stamp eyo kutambula ku kipapula eyo bwerere ya government ne bakuwa nenyonyi ya government ne kusula ku kisawe kye wamwe kibaitwa ku deporting omuntu Ntumugobeta dange waffe emyaka etaano toddayo. Sina kyenkya ayagala mu bawarabu sifa. Okitegedde enamba mukwano zireke ngenda ku poliisi ku kisawe kye jidda sikyayagala bya woofiisi zaabwe sikyayagala. Saba ssebo ne banyabo balamusizaako nnyo okusinga bawala bange mwebala emirimu. Olunaku lw'eggulo nabategeezezza nti Paalamenti ejja kutuula olwaleero ku nsonga zammwe. Naye nga nammwe mumanyi ebya Uganda. Kirabika gavumenti ebintu bino yabitutte ate yo nebirabira ku side endala ya byabufuzi. Tubaka kati nze ngenda kufuna etutumu lingi nnyo gye muli ndoza babifunye bwe batyo. Naye tekimbatisa. Kati ekibaddewo pulezidenti ayisa ababaka ba NRM bonna mu paalamenti ku nsonga yammwe. Nze ekyo nkiraba nga buwanguzi. Takomyawo n'ateekawo akakiiko. Nga kakulemberwa Lieutenant Colonel Nakalema nakateekako mwami Bigirimana nakateekako aba migration nakateekako aba ministry ya agenda nagamba n'ogamba mbu yafunye essimu bwe yamukubiddwa omu ku bantu abali ebweru n'amubuulira nti nno muli mu mbeera mbi babayisa bubi kyabadde tamanyi anyway tayina yamukubidde essimu nga bwe mumanyi ebya Uganda naye ndowooza balowooza bwe banaagamba nti nno tukola okusinziira ku Nambooze bye yayogedde nti nze nja kufunamu naye ekikulu nze sifaayo banfunyemu obasifunyemu nze njagala mwe mbeere bulungi kale State House olwaleero eyisizzaawo ekirangiriro nti pulezidenti asazeewo ayingire mu nsonga zino abayambe nti abaana bonna bonna abali eyo nga tebaagala kubeerayo nga baliyo nga tebaafuna mirimu ababadde ku embassy abalwadde babakomyewo gavumenti ebasasulire bakomewo ekyo nkiraba nga kirungi kya buwanguzi kubanga babaddewo abanakuwaddeyo abali mu kubonaabona nga banoonya ssente z'okubaza kyensaba muleme ku papa temutumya ssente ka mu kaseera kano muleke tusooke tunyigirize tumalire ddala okulabira ddala nti ssente zigaanye eza gavumenti mulyoke mutumye ka nenze mmanyi zijja kulabika ekyokubiri agambye mbu kati buli kampuni etwala omwana ebweru erina omuwa tikiti erimukomyawo nga ali nayo ni kakati kyenjagadde okubuuza era kyenja okubuuza enkya nti kakati ate mmwe abaliyo nammwe banaazibaweereza kubanga bwoga nti kati buli mwana ava e Uganda jenga ne tikiti ye wayagalira okudda nga alina tikiti return ticket kati kyenjagala omubuuza nti ate mmwe abaagenda edda nammwe bagenda baweereza tikiti zammwe ekyokubiri agambye nti nno kati bagenda kuteekawo embeera erondoola kampuni ezo ezibaleeta era kampuni eneesangibwa nga tefa ku baana tebagoberera kumanya gye bakolera oba bali bulungi bajja gijjako layisinsi kati ebyo byonna byonna babikola bagezeeko okwewolereza naye nze nize paalamenti olwaleero tetudde ne bagamba ejja tuula enkya era n'olwenkya lugenda kukya nalwo lujja kukya ate nze sitidde ate kati nfunye ababaka ba paalamenti bangi nnyo bentuukiridde bakiyita lobbying nengenda nga mbamatiza ku nsonga eno era olunaku lw'enkya bwe banagireeta mu ddiiro mmanyi abantu bangi nnyo abajja otuwagira twaguddewo n'ekitabo wano mu office ya leader of opposition tugenda nga tuwandiikamu abantu baffe bonna buli atukubira essimu n'atugamba nze ndi wano kati n'ababaka ba paalamenti abatalinze bangi bafunye amasimu okuva mu bannammwe abalala kinsanyusiza kuba kakati nange ng'omuntu omu bimpitirirako obungi naye lw'olutalo lwatandise
obanga state house na yevu dene gama kati na yeru wanira kuluda luafi ezo chitu wanyo amani neno banange muli banji abawereza maloboozi ate okufuboga uliriza atabala bakubabu kubisimu sabate mukuba muwereze message kechi jo kunyanguira atolo alero ngawe mmanyi mama wa mwende mulwademu sobola kwata nyo masimu ate nkoye nnyo kubanga obwe musana ndi ku nsonga zamwe koye mu kale nsobola obutakwata masimu bwe mba sikudde simu yo tonyiga decoding a message ojimpereze bwe nafuna amaanyi nabasi museda nja kugiyitamu ye nga mbaagala nnyo mbere bagumu olwaleero wabaddewo obuwanguzi obw'amaanyi nti kati ne state house naye egamba ebiyingiddemu eyagala kuyamba zate mzee bwati omuseveni bw'otamunyeenya atavaayo kukola mulimu gwe kakati nze ogwange gwakubanyeenyeza gavumenti eno ebawe bye mwetaaga ebalowoozeeko ejje bakolera endagaano ezibagasa etule n'abasajja abo abawarabu bateese nti omwana w'e Uganda si waakujooga nze kyo kye njagala mubeereyo nga mukola naye nga mulina kusanyu omuntu ng'oddako awaka n'ogamba kakati mu mwaka waakiri nzirayo keeka omulundi naye n'ekirala nga bakukozesa essaawa ezimala kirala nga babaleka ne mweteeseza emisaala gyammwe so si kubala mulambu dola bibiri buli muntu buli muntu alina okulamula amaanyi ge ebyo bye twagala mubeere n'emirembe mukole mufune ssente mukomewo wano mubeeka ebyamagezi bye mukola ensi erijjukira oluvannyuma ne mutusabira omukisa nti Nambooze ekyo yakiyingiramu n'akikwatako era n'akitereeza mwebale nnyo mwebale ddala baagala nnyo musule bulungi oba musule bulungi oba simanyi ssaawa zammwe awo endowooza zifaananamuko wano ezaffe katono kale baagala nnyo bassebo ne banyabo abannammwe abalina ebizibu mubayambe muboogerere kubanga kati nkiraba kino ekintu paalamenti yakutte omuliro abasomaffe ebyobufuzi batusomesa nti gavumenti terina keevaako ate ne bamala ne bagamba nti gavumenti osobola ogiggyako kyonna singa ogikwata n'oginyeenya kakati nze kyendiko okukola kwe kubanyeenyeza gavumenti eno ebawe ekyammwe kyebadde etuulidde mu bannayuganda abagenda ebweru ne mutukolera ssente z'ebweru ne muzituweereza ne muyimirizaawo ekonomi tulina onyeenya gavumenti nammwe ebasigemu nammwe ebaddize ku kyemugiwa nammwe muli baana ba Uganda era abalina omugabo mu ggwanga lyammwe nsanyuse nnyo okubawuliza Katonda omulungi nsaba abankuumire zaayo nga tusaba gavumenti nga bwe yataddewo enkola ey'okunoonyereza ku bantu abali mu mawanga abatali mu nsi yaba Uganda omubaka Nambooze nga tumusaba nnyo tumwebaza nnyo kyeyakoze tumwebaza nnyo nga bw'okiwulira naye omwami oyo Avudeyo n'ayogera ku malediyo oyo simanya embasa tuteka okuba nga tuyitiramu ezo kampuni era twayitiramu kampuni gye sijja kwogera naye saagala oweeyo mannya gange saagala oweeyo namba yange yasimu kuba oludde baziyina kaakati ng'omwami agamba mbu tulina paasipooti zaffe paasipooti twakomazaa ku kisaawe entebe otwakoma buli mulaba ku paasipooti ye teri mwana amanyi paasipooti ye weeri mukiwulira teri mwana amanyi paasipooti ye weeri n'ekirala n'agamba mbu buli mwana bamukubira essimu n'amanya bwali n'ensula ekyalimba ekyo alimba kati amanyiwa we tusula amanyi batusula mufumbiro batusulawa kati nze nnina basatu twogera kuno ku ssimu okiwulira ne bagamba nze nsula mufumbiro nebagamba nze nsula mufumbiro n'olina gamba ade asula mufumbiro naye ngaolwo lwonna lwonna kiki omusaala gwe batuwa ogwo gwatunyigiriza nnyo ensi endala zifuna omusaala omungi naye Uganda tufuna omusaala mutono n'okolera nnusu lwenda ku mirimu gye tukola n'okolera nnusu olwenda
What now? Banange mchala Nambooze tumwebaza nnyo. Naye batulwanirire nga basaze okulwanirira batulwanirire. Banange bana abantu sibangu. Banange sija tuli musinyangu. Banange sibangu. Ate balaka nga batatwagaliza. Embeera zaabwe. Zilaga nti tebaagaliza. Na Akadama yenna.